Lwa mukaga omukulu gwe bayita DJ Masiko yategeka lwe bayita oluwombo. Omukulu ono akikoledde ebbanga n'ebbanga badde bamugoberera era ndowooza yasobodde okuba ate ng'amenya likodi esaidi zeeyo ekyotera. Omukulu ono enteekateeka yina ebintu bingi nnyo okuva ku makya paka kawungeezi n'ekiro kyonna. Enteekateeka yatambula bulungi nnyo, abayimbi baalangibwa, waliwo emizannyo n'okuvuganya mu disiki ezisinga mu Gweta Masaka oba mu Masaka yonna kwaliko gye bayita SBL, Homeland ne K2 ziriwo ezisinga okuba ate nga zoogera. Awo byonna byaliwo kati enteekateeka y'abayimbi yakulirwamu omuyimbi gwe bayita Eddy Kenzo yali ne Big Talent Band yasobola okuba ate ng'ekubira ddala abayimbi abayimba abaali ab'amaanyi abakikubira ddala. Abayimbi abasookawo ba upcoming bajja ne basobola okuba ate nga bayimbamu era waliwo ne talent show. Omukulu Kulandi Maseggane eyali be basobola okuba ate nga baali bakalabalaba okusala ba upcoming abayinza okuba ate nga bajja abagenda okuba ate nga bebadda mu ba Eddy Kenzo oba oliawo myaka ejijja. Kulandi Maseggane ne ttiimu yonna bamaliriza bulungi, abayimbi ne batandika, abayimbi bannamasaka bannakyotera ne basobola okuba ate nga bakikuba bulungi nnyo. Abayimbi alimpa Lonade bamulanga nnyo n'atayimba ne yayimba ekyotera. Stabwa Natolo, Fresh Kid yagira ddala, Gravity Omutuju, Chosen Becky, Jemima Aizon T yakuba, Helen bamwita Helen Lukoma yasobola okuba Amoti Ombalanguzi yayimba sawa 10 mpaka sawa 11 ndongo netandika. Big Talent Band yakubira sawa nga 2 n'ekitundu. Live Band Eddy Kenzo yasinga okuba ate nga akola performance ey'enjawulo, yali y'amaanyi, yali live. Osobola okuba ate nga oginoonyako mu mitimbagano nesobola okuba ate nga etambula. Byonna ne bitambula bulungi nnyo. Omukulu Ssaalongo Masiko ne kitambula bwe kityo. Nnaalongo eyali ku lisiiti nga bulijjo yakwata omudidi era g'oba olina omukyala Masiko yakimala. Ensonga zonna nga zitambudde bwe zityo, omukulu gwe bayita Eddy Kenzo yasobola okuba ate nga ayogerako ku kisaawe kye bayita ekyakyotera ekyekasambya. Omukulu Musuuza yatubulira ku bulamu bwe nga bwe bwasobola okuba ate nga butandikira ekasambya era n'agamba nti ekasambya alina ebirooto byayagala okuba ate nga atuusaawo. Yatandika bw'atyo okuba ate nga katandike wano omukulu Masiko ng'agamba nti enkuba yali emuyisireemu naye nga wali Ssaalongo yasobola okuba ate nga akimala. Webale nnyo banange mwebase Katonda olw'enkuba obutatukuba sema kiri kola wote abatwala omukulu nange nzija genda ku bendongo wali abayimbi bakyali wakalira wotunde kalira luno luwombo kola ki nebali mu bagambe bali abasajja balamba nebali ababatwagala mu bagambe Masiko maama mulala ye Masiko oyo DJ ngategeeza ku nteekateeka luwombo nga lwatambula. Kati omukulu Eddy Kenzo yatubulira ku bulamu bwe agamba buli wayimbira ekyotera ajjukira bingi nnyo byatandika bitya. Sooka owulire Musuuza Kenzo nga nnyimba oluyimba bwe luti ku bantu abeetoolodde wano bakulya njagala kufulumya eziga obulamu bwange nze si yonna ntegedde yonna naye obulamu bwange bwatandikira ku kisaawe kino. Kisaawe wano wetuli wano okutandika mu bulamu bwange nti ntegeere ensi, ntegeere empeza emyezi 2, 3, 4, 5, 6, 7 mwaka myaka 2, 3 wano ennyumba yaffe ne bwembeera wano mbangiraba nyumba yaffe eryawo tegeera nanyini waawe yali landiroodi waffe Taata Peter ajukira wano wonna amanyiiwa. okitegedde Eddy Kenzo yayogera eddakiika 8 ng'ayogera ku bulamu bwe ku kisaawe awo ekasambya. Agamba nti obulamu bwa mama we tewali bulungi era nga taata yali akuuma we bayita ku Mirano. Mamange bali bamuyita Mama Mande ng'atunda menvu nanasi nyaanya netusiika paani muwogo olweggulo netutunda emmamba awo wano obulamu bwange wano ku kisaawe kino buli lwembeera wano pulira essanyu ly'amaanyi n'amaanyi n'engama mukama wewe okisegeera
ekisaawe kino kasambya ensi yonna emanyize mulijengendo ensi yonna. My life began here. Mama wange ali kukyala mwavu nnyo. Ye musuuza agamba nti okulemerako kye kimutuusiza waali kati. Osobola otuukawo ate n'osinga nawo. Kitegeeza osobola otuukawo n'okola ki? N'osinga nawo. Olwaleero Eddy Kenzo w'ensi yonna akutte bendera y'eggwanga Uganda, akutte bendera East Africa. Bwe mba nsobola okutuuka wano naawe osobola ate n'okusingawo. Obulamu bwange bwatandikira wano. Mama wange nga wano watalira amazzi tuga kimeeno olumweri. Bakano bonna amayumba tegaliwo, waliwo nsiko. Kitegedde. Era wano Eddy Kenzo yasobodde okuba ate nga ategeeza abantu b'Ekyotera nti ayagala okuteeka ettaffaali ku kuzimba ekisaawe ekyo. Agamba wanaaba akwataganye n'ab'obuyinza Ekyotera omukulu Kisekulu namulengerako yaliwo. Kati omukulu Kenzo agamba bw'ati, agambe okuzimba ekisaawe ekyo amaanyi gagenda kubeera mangi era bannakyotera temumukuba kikono. Agamba muyambeko akaseera nkatuuse. Kamusanyusiza abantu batono. Omanyi kiri kitya nze one day ndikomawo Ekyotera nkolagane n'abantu abatwala ekitundu kino tusobole okuzimba ekisaawe kino nzewa one day. Kubanga nze obulamu bwange bwatandikira wano. Ngenda ogenda e Masaka nga mbonaabonedde nnyo wano. Jjajja wange bamuziika wano. Mama wange bamuziika Kinzi Kaliisizo. Otegeera nze obulamu bwange bwatandikira wano. Nja makinga sure ekisaawe kino teekawo embeera ekizimba. Okitegedde ye musuuza wano nno weebaliza omukulu Kisekulu naye n'asaba enteekateeka bw'enaabezze budde bonna ekisaawe kyakasambya baagala kiteekako feesi bakitereeze bulungi. Eddy Kenzo agamba olw'ensonga nti ayagala omupiira, alina Big Talent Soccer Academy era nga n'endongo eno asobodde okuba ate nga afunyemu ate nga n'ekisaawe ekyo akijjukirako bingi nnyo. Agamba naye wano wonna yali ensiko kuljako lino essomero lya Kasambya lyo lyaliwo era nga mukulu wange mugezi mande wasomera naye ono Kisekulu taata wange yali akolawo abantu omuganda wa Sekyeba mukubira kumugala ligapanyesawo naye Mukama laba gyantuusiza nayimba kayimba kano neŋŋamba nanzijukira gye nava nayitaza mama wange twali tusula ennyumba yaffe eryawo yafiiramu eyo waliwo ennyumba eryawo babaana bakimenya batonanga kimenya yafiira muzigo guli awo nibwembera wano ngulaba awo mwe yafiira neŋŋamba oluyimba luno nga ndi awo neŋŋamba one day nina okukyusa obulamu bwa famire yange naffe tutuukeko abantu mu nsi si saasoma siki ndi mwana wa street kubanga natandika okukasolinga mama wange bwe yafa nandiroodi waffe ennyumba nagitugobamu. Ye musuuza ediriisa we yasobodde okuba ate nga ategeeza bannakyotera ne bannayuganda bonna nti ekisaawe ekyo agenda kiteekako ettaffaali. Ennyimba yakubye live band kutegeeza essaawa 2 n'ekitundu ng'ayimba. We yaviiriddemu ssaawa nga 10 omukulu gwe bayita Amoto Mbalanguzi n'atandika okuba ate ng'ayimba. Eddy Kenzo obuyimba bwe yakubye every day. I've been hustling, trying to make my way. I've been hustling every day. And I will hustle one day.